Vika jenu we sazali ya kerezia ya kasana luwelo levrandi musinyori Francis Xavier Mpanga. Yenyami diolwe salo kugwa maka ya chivide kebi kulebieko. Okweyo ngila wa muno kutabangu kwa maka. Wezo ya mtuki jivugo na. Tukwega ili jenu ya mbiniwe kumwe vipukene tukugu. Vika abadde bamunanika mu district ya Luwero kubikujjuko by'okujaguza emyaka 19 eja Mary Mother of Divine Shepherd Mije Catholic Parish. Ku mukolo gwe gumu Vika Francis Xavier kwaweredde abaana abaweredde ddala 8 confirmation wamu n'okugatta emigogo gy'abagole 5. Yakwa gala yakosa mwikitibwa nakuzemeza bora muwangi Father Mpanga kubiriza bakiriza okwewala ebikolo byobusamize wabula batambulire mu bumu obw'omwoyo. Nize tumugamba nti babatize abazadde abali wano okubatiza abaana kikulu nyo n'okubasomesa bakulire mu layini yaffe ddala eyekikatuliki. Okusoma koku sapule kati tuli mu mwezi guno gwa sapule ati fi ababulwa mu mutuki livono mama maiyo muzadde wa musumba mulungi sapule twali bade tujinyigira ddala katujitambuza ebyalo byaffe ebintu ngebyo babanyikidde myaka 19 byali bade byeyoleka bulambalamba. Musinyori Mpanga akuutidde abagole abagattiddwa okukulembeza amazima era bagezesa abantu abalala okwettanira obufumbo obutukuvu ssaako n'okugumira ebizibu ebisoomooza obufumbo. Mugenda okutandika olugendo lw'obufumbo obutukuvu olwaleero. Obulamu buno Mukama abayambe mu bweyagaliremu bulungi ate mu bwagazise n'abalala mu bweyagaliremu. Tutera okuguyita omugugu, omugugu gutera okubeera nga guzitowa. President Museveni yaluyita Lubengo. Omwami wa Kabaka akulira eggombolola ya Mutuba 7 bamunanika Ntambi Richard yabazze enkulaakulana ereeteddwa ekereziya mu kitundu kyabwe. Enkulaakulana gye baleeta mu kitundu kino ey'amasomero ate n'obuwagizi obw'amaanyi ennyo eri enteekateeka z'Obwakabaka bonna mu ggombolola eno gye nkulembirako Ssaabasajja Kabaka. Ate ye omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Luwero Brenda Nabukenya atenderezza ekereziya olw'okusoosowaza ebyenjigiriza n'obulamu. Omulimu gugenda mu maaso, amasomero gatambula, okugamba obukulembeze weebuli tusiima nnyo era twagala babeererewo ddala bongere okukola omulimu ogw'ebyenjigiriza, ebyobulamu n'okuzimba abantu baffe nga bwe kibadde kigenda mu maaso. N'olwekyo neebaza nnyo ekereziya. Ye omubaka wa bamunaanika mu Paalamenti Robert Ssekitoleko yennyamidde olw'abantu ensangi zino okuzimba ebizimbe bitali bya buwangaazi. Ky'omukisa omulungi bwe nasomera pulayimale emyaka gyange 7 ne nzikira St. Kalooli Lwanga nayo ne mpitirawo. Kumauko emyaka 19 nzize kwefumiintiriza nti abaaliwo naffe abaliwo bwe twegeraageranya twongerako ki. Omubaka Ssekitoleko akuutidde abantu bonna okukomya okwagala ebintu ebyamangu wabula beekwata omulamwa gwa Delta TV ogwa Tukole. Ebiddako ebyenfuna muteekemu amaanyi wetujja okweyagalira mu Uganda eddako. Nsanyuse nnyo nga mmaliriza okulaba abawaayo obuyinza mu kereziya ng'abantu bafukamidde bukaka mu bwereere neesaba Katonda nti ndoba ne Mwami Museveni buli kyakumakya n'awaayo obuyinza mu mirembe ng'abantu bwe tubirabye wano.